Hello. Mama Kitandwe. Wanji? Jebale kunyabo. Kale sebo na jebale kosebo. Bampise Kadima na manja nekabogozo. Likubite FM chinta bulicho muziki mutabizi wa beat. Bana inga sanyi soba udiza ko banange. Bana ndi wanu ndi kuchu. Mba denjo za na bintu kasope mbize kondu basile kuntono. Enyabo hachichi. Obuji uwe nina ninomu walo omukozi na mujia kayunga. Uwe mujia kayunga ne mureta ankolele. Gubira wa. Mwaito umuaka mwapango umuwala mkwata ne ba wangi. Eee. Hey. Kwata umuwala muzae wabwe kayunga. Nyabu. Wanjisewa. Gubira wa. Zembera bombo. Mhm. Kati umuwala muzae kayunga. Waita waka banga bantu bamburi ae tata guni nga tava kayunga kapala kayunga kapala kayunga buliru na neba nae mbadensi mba saba mbadensi ya gara mungu vile kumuwaru uyu omwala mamuitani mamuitani na sari ee kakati gwe tuto nyonyo deburu njo wakua tote ni bau na alikuwa nako wendaze ngendo kudanti nabasanga mubulivi ee Bana na pake chikiwa na uri langa mfa Umwala ugambi ya mazeo mwaka? Ya lia mazeo mwaka mulamba Umusajia sikia mulaba kubange na kwezi mwangamba Nti agenze safari Ngarisa agenze safari Yalino yomwa Tamuwe Binti kubisa Umwala kena leto uwe mirembe Afuki deja ambika Sana ya mwenye baba udiza wa PTF mpe kumagesa Wanika di mamba denja karo mwaro ya muku vile kusimu Mugambe ntia Mwanjisewo Ntio mwaro ya gara tu mugambe tusia Ntio nja gara chintu chimu Muku vile omwala mwurabu le Ave kumusajia wange kubanje tuvude wala nyonyo Yosebo Kale katumukubile tova kubita FM chinta bulicho muziki tulabe. Kale sebo. Kale wema ninyo nyabo tova ako. Hello. Nasali. Hello. Nasali. Kwanje. Je bale kumkwano. Kare sebunale je bale ko. Bampise Kadima na manja nekabogozo likubite FM chinta bulicho muziki. Nti likubite FM chinta bulicho muziki bampise Kadima na manja nekabogoza. Yes sir. Obula mbuli butia. Obula mbulunje mpozi zo olugo. Bampise Kadima ngabo nkunyonyo de. Wanji? Nti wadu wa mchala tutumie? Ye. Yali bosi wa mwita mama Kitandwe. Ye. Mama Kitandwe nga tutumie? Tugireko nawe, gami nti ya kuata ne bawe. Kati wa kuata ne bawe, na kuza yo mchalo na ila cha uli dama uli le, nti mwagara na ne bawe. Toka bandange aunt. Kati ya lalo zambu okungo bana zizwati mchialo chikena kune meso kwa gala anku wanji zene anku tuwa gala na ita sona sona se ya kola mba anziza mchialo sena kesia ya mba iiii nasari wanji na yenda banga gumwano mtu wachi wete kambizi webi ubu hiriri sitegeza achi ya tamanyo wakwa atamu sajia Nzo msajia manye wa mkwata nebirungo vya noga Chovula banga anko ya memela kona nge mwagala sena Mwenachi? Anti ya lema ya wakwata o msajia Eda Kakati nyabu? Yes sir Nchoke enda muva kwa msajia? Isto wala kumuva kwa msajia Haa ya nzindia ni nyumbe bukoloto Siri kwa baba chari mumizigo
nze yanzimbira nyumba ebukoloto oyo anti akyali mu muzigo yedo nalo akuba munange tamanye bamukwata era omwavu wakufa bambi nze omusajja sitoola muvaako kuba naye anjagala kagali gwe kwegamba tolina kyotidde sirina siyentite naawe nze oyinza okuwulanga nze omwana omuto naye ndi muntu mukulu era ntegeera omusajja njagala kati katoyagala mulekewo nga atanjagala nanti naye era njagala nange mwagala era nanzimbira kati nze ebyoyo anti byonyumiza simuli anti munange obuzibu bwe buva wali wamu nti omuntu eyakuleeta mu kibu gye yakuleeta oba okkuwa omulimu oba okkola kyomuwamu katiibwa abasajja bangi mu nsi asooka ayige ebakwata omusajja kusange nze munanga ndeka omwavu wakufa hey bwananga ebakwata omusajja ajja kutuuka ku buwanguzi nga nange bwe natuukako mugambe nze omusajja sitoola muvaako kuba naye anjagala kagali gwe kwegamba tolina kyotidde sirina siyentite naawe nze oyinza okuwulanga nze omwana omuto naye ndi muntu mukulu era ntegeera omusajja njagala kati katoyagala mulekewo nga atanjagala nanti naye era njagala nange mwagala era nanzimbira kati nze ebyoyo anti byonyumiza simuli anti munange obuzibu bwe buva wali wamu nti omuntu eyakuleeta mu kibu gye yakuleeta oba okkuwa omulimu oba okkola kyomuwamu katiibwa abasajja bangi mu nsi asooka ayige ebakwata omusajja kusange nze munanga ndeka omwavu wakufa hey bwananga ebakwata omusajja ajja kutuuka ku buwanguzi nga nange bwe natuukako mugambe